mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Nze Sega wa Amoreshid mukutu gwa Uganda ne Lifestyle. Yita ku 0730 96 68 52. Enamba eyo ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaluma n'abasajja ku nsonga y'omu kisenge ate bitambula bulungi. Amunnange, waliwo omukungu wa gavumenti omu eyaswadde enaaswaluka era nga wamanyi nti omukalukalu tajja busera, yasobodde okugenda ku mukutu gwe ogwa Facebook n'abaako by'ayanukula. Kati ono mukyala era ng'amanyikiddwa nga Millicent Amanga. Kati Millicent Amanga ono nga Chief Administrative Secretary w'ekitongole ekya Internal Security mu ggwanga erya Kenya. Kati waliwo akatambi banna Kenya ke bagenze maaso n'okubeera nga banyumirwa. Munonno kawadde kalaga ng'omukyala ono alina engeri gy'apoozinze ku buliri era ng'alaga yeebase naye nga akateeteeyi ke yalimukko ng'alina emikolo egimu gy'amaliriza ate nga ne wano kaalimu. Omukyala ono yabadde mweru era ng'afaanana bulungi ate nga n'oli alabikako ng'alina emikolo gy'amaliriza nga naye bwatyo bw'afaanana. Olugoye lwe yabaddemu wano nkugambye nga lufaananira ddala ne luno lwe baamukwatiramu akatambi. Kati kaakati munnange we bakugamba Chief Administrative Secretary, omuntu oyo wabeera ng'ali mu Internal Security kitegeeza nti ekifo kyalina kibeera ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Kale bannakenya baageze maaso n'okubeera nga banyumirwa akatambi ako. Naye ye ng'omukyala kyatyobodde ekitiibwa kye ne nga takyalina kyazza. Waneeno yagenze mu Bayibuli n'anokolayo essuula emu. Nonno eno yabadde Luke chapter 10 verse 19 era bw'atyo n'agibaweereza n'agipositinga n'abalaga nti ye tajja kutya era akyali mugumu, teri kintu na kimu kiyinza mulemesa kugenda mu maaso. Kale nonno ebintu bineeno abantu naddala nga alina omuntu ng'alaba tamugwana batera nnyo bikozesa ng'opportunity. Oli bw'alaba nti alina omukyala, omukyala alina omulimu omulungi, akolera mu bantu ab'ebbeeyi, afuba okulaba ng'afunayo omusingo. Kyagamba nti nno omukazi ono bw'anaaba neefuulidde nange bwe nti bwe ndimusasula. Kibangawo n'alaba nti abakyala asobola okubeera naawe ng'omulabirira, ng'omuliisa, naye nabo balina ekyabwe kye beekwasisaako. Bwogezako mu kyankalanya asobola okuyiwa ekitiibwa kyo kyonna. Singa avaayo n'agamba nti nno omusajja oyo abadde andulugunya, talabirira baana ate tamalaako. By'ebintu bibiri ebiyiwa ekitiibwa ky'omusajja. Singa bagamba nti tolabirira baana, kirekeza tolina buvunaanyizibwa. Singa bakugamba nti tomalaako, oba oswadde. Kifuna bulungi nnyo. Kati n'abasajja bakikozesa nga advantage. N'agamba omukazi ono saawa yonna si wange. Kati kambeeko n'akatambi ke mukwate, tomanya lulibolo nange neesasuza bw'aliba anjaye. Kitegeeza ki? Nti abakazi n'oba ofunye ssente ne bw'oba olina ssente, funa omusajja oyo gw'olaba akugwana. Waliwo omusajja gw'ofuna nga mu butuufu naye alaba yeesunako okuba nti alina omukyala nga gwe. Ate era waliwo n'abasajja omukazi gw'ofuna nga mu butuufu alagira ddala nti gw'alina zaabu alina kya bbeeyi, kitegeeza agenda kugenda maaso n'okubeera ng'akunyumyako, ayogera kino na kiri olw'ensonga abamu n'amaalo buli kimu aba alaba kipya mu bulamu bwe n'akatijjo kabeera waggulu nnyo. So mufube okulaba nga mwefuga, mulabe n'abantu be mwagala nabo, kubanga sisuubira nti wabeera mwami wo wa waka nga naye alina akalimu ke ng'amanyi nti nno bwe nteekayo ekifaananyi bwe kiti nange ekifaananyi kyange kifa, sisuubira nti ayinza okukola ebyo. Wabula buno obuvubuka vubuka
olina akwataka nakafubuka nakagala nakwata kali nakagala bwatyo nibugena maso nokubiranga bubakwata obutambi omanyi babereyo nebalowoza ntino abavubuka modro bwezityo bebagena maso nokubiranga babakole ilicho chonna chonna chebabera betaga songa atisibwe kiri buli bubera butonde bwa muntu ne bwaba mwavu era amanyi gasobola okubula nga byonna byonna biyina nga mwavu wampisa mwavu munsawo ate ngera munafu mumpale byonna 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 nga gatta ebibi bisatu kifuna bulungi nnyo so ate olina omusanga nga ayina ssente nga ayina empisa ate era mwattu nga n'ebintu abikolera ddala bulungi so muleke kulabayo muntu omu ogambe abagagga bali bwe bati abalina ssente bali bwe bati ekyo weerimba gwe wasisinkana omuntu omukyamu kale omukyala Millicent Omango oba Omanga bwatyo bwe yagenze maso n'okubeera ng'aswala naye nga takyayina kyazza b'abantu bagamba yoyo yennyini yennyini era akatambi kagenda maso n'okubeera nga kakyatambulira ddala kale byebyo biveeyo mu ggwanga erya Kenya nze Segawa Murushide.